mukuru Faruku yegwe manyi nze ndi fani wa mwenku manyi bulungi yegwe sebo njagala ticket na ulidedanga mulango muzanyo na ulidedanga mulango muzanyo sente zange we zili njagala ticket Rides of Destiny. Chechi. Friday Night Lights mubutala. Bidiwa. Omuzanyo gwa Mberenge guli ku Bati Valley Theater. Mberenge tomwanyo na zanya mu customer care. Azanya chandeta muonge azanya nga Mberenge. Ha! Njagala Mberenge ino omuzanyo. Buli ngambe tickets ziri wano. Ati ziri wano na. Omuzanyo guli ku Bati Valley nga biri mu musanvu ogwo kumeka guno gwenyine mwezi gwe tulimu okwo mwenda. Ngabiri musambu choka mamberenge kwenda pa customer care ngenda mula bako live live ku stage kati atoyo mwana mu stage mu yasokera baba ku stage ataba mulala mwana na mula bake dangazanya stage nga mulala nyo naye kanu abange byadala mberenge abwatu ke mberenge abwatu ka kati atage ndaba na abwatu si leila kachapizo mali jabira jamira na bunyamo jamira abwatu si mu mwatu si Mukunja ogamba otya nina we kibuuzo kye njagala okubuuzaamu wano nga kikwatagana na bya bulijjo enkuba nga bweri mu kutonnya bweti ng'etonnya nga tekyanga ate si nnyingi mu Luganda tugiyita tutya efuuyirira okufuddemba n'okufuuyirira kigambo ky'ekitufu ku bibiri okufudemba ebeto nyanga nyingi nyo atacha okufuyirira uno kutonya ko buno abwe bagamu bagama ti evuddemo obuto okufudemba ebeto nyanga nyingi ngatecha kati efuyirira toyanzi zosomese gwanga kaisero